Toswa ku Star TV. Oyagala kuyiga kufumba oba kuongera bokodi mu mfumba yo. Oyagala pizza wakawo, oyagala pizza mu hotel yo. Margarita pizza bwetyo bwera bise. Margarita pizza ojirabye. Wow. Omanye bikabye mmere, naye nga tomanyiwe bifumbibwa. Chef jo agenda tugamba, angambi bajiita tagliata pasta topped with Nile patch. Mbikute. That's correct. Simanyi oba olina choice na efe tu ize. Wano ku Star TV tukutusako program Effumbiro. Etoke lya fe olwombo lwa folo ekinyebwa lulu no ne mva za fe ndirwa enserulize ku mmere nazo twazitadde bulungi nnyo mukalaga mukalagala kafe ze bayita greens buli lwa Sunday sawa 12 za kaungezi no Rachel twajisubwa wanoku Star TV emunyenye yegwanga.